najja eyo mu management ya Fresh Kid mu manager Francis nga njagala nnyambe nga wakola ki nga wayamba kubanga ye yayogera nti ayamba abaki ayagala abaana abalala ab'okuyamba kati nenzija nemusabo netugenda netukuba essimu bulungi nagikwata natubulirewo kusisinkana nze ne kojja wange natugamba mugende wa mujjeno ekawempe ye waliwo ofisi ye kati bwe twatuuka ng'atuliiramu ng'ayagala ssente mu kwagala ssente ng'atumayo n'ebirala simanyanga bufaananyi anko wange abikolako nga tutwala ssente zaalira muno n'eza muganda wange kubanga tuli baana bato nga bwetulaba twali tetulina ssente yani anko wange sigamba nti alina ssente nti ye yatuteeka muno zaaliramu eza muganda wange jjajjange tetulina ssente twagenda tusondereza busondereza osoma netukola ki netumuwa kati mukugira okuddamu omukubira essimu osoma yatugamba okusoma kusoma wakoma mu kirasi ki nakoma mu P5 sente nezibula nina emyaka 8 nakoma mu P5 sente nezibula kati unesalawo ntandika ekintu kino nikole ki nyimba engeri gye nina talenti yo nina nsobola okukola ki okuyimba nina n'ennyimba kati nesalawo nzije nkole ki atuyambe naye ate we twaddamu okuba essimu oluvannyuma nga tumuwadde ssente awo ebintu n'abifuulafuula sente mwazi wani twaziwa manager Francis masukamu wa sente meka twasooka mitwalo 10 kati olwaddako era netugira kati olulala twasangayo mukyala yali mukazi nako netumugamba twagala manager Francis namukubya essimu namugamba amuziwenze nze gwe yaleseewo kati netuzimuwa n'awandiika bulungi biki byonna kati okuddamu kuba amasimu ng'awoza yayomba buyombi yayomba bingi awo simanyanga bikigo omwana wamusindika mwabikira temulabanga buyombesa jjajja wange yali akuba essimu jjajja kubanga kojja oyo tubeera jjajja yabadde nga abeera naye tubadde nga tubeera awo tutyo kati nga jjajja yatuyamba waatyo mbadde nsaba bwenkanya nange nga oyamba abaana abalala nkulaba oyamba naffe tuyambe tufune obwenkanya bwaffe busaba maama Nakiwala Kiyingi. Waliwo wano story gye nnina abaana abagamba mbu wabatwalako ssente zaabwe. Sente bazikolemu ebintu ebijja okukakasa ne okwonoonera omuntu atabalinako kitegedde. Kyenyinza okugamba nze ndi musajja hasula neekolera byange swala bonna bye bapangapanga bambi bagambe mugambe abantu abamanyi Francis bamanyi nze engeri gye nkolamu ebintu byange so nabonna abagezaako okupangapanga bebapangapanga munaye sente bazikozesa ebintu ebibajjaamu ebibagasa tulina mu covid kitegere naye bo bamanyi buli omu akuubira essimu tebanyamba bipya ebyokumanaginga abayimbi wabivaako era muyimbi wange omu bamuyita Joyiranda yekka bw'abaana wabasuubiza oback promotinga naye tebalina kye balaba lwaki kati njagala mmwe kenyini abantu abazaawo ekyaganda bintu byakwenyumirako ku bintu bekitalinaako makulu mukwano lwansonga osikosina bungu nawe kenyini onkubidde naye okimanyi tebiriiyo kyebalina okukola bakole babagende ku poliisi kozi ekyo ekintu kiba kinene kera okumakya n'otandika okukola that thing kulowooza lwaki bagenze wogo amawulire lwaki tebagenze ku poliisi gosiba abantu mbuuza gosiba abantu nze sisiba bantu katooza ekyo kinawabirawo nti tetageti kwonoona linnya Francis but it's okay nze walwetu byenamanyira kati oyogere kasita kirungi batondoza abaagala kamera kati bagifunye naye si be basoose okuvaayo Francis so munande kyekyo nze kyenyinza okugambako ekyo omukwano sirina kyemmanyi